see a urologist, sit down with him. Don't ask for medicine. Ask him to run a diagnosis on you. Otegeera running a test akubuulire agambe maybe you need testosterone replacement, maybe you need this, because testosterone replacement is only done in the hospitals. They will either give you implants, they will either give you shots, they will either give you patches, anything they can do for you. Naye if it's your problem ogenda kanya kunywa bidagala otuuka ekiseera ng'oyima omuwawa eba kiyita kuyima muwawa n'oyima n'ozina n'omala akasolo ne kagwa omulundi gumu n'oyiwa. There is nothing you feel, tonyumirwa kubanga tewali kyonyumirwa. Kabeera ng'akasanyaladde ne kamala ne kata ne kayiwa nga ne bye kayiwa tobitegedde n'amazzi gye gavudde tegaliyo, towulidde ng'omusajja bwe yandiwulidde ng'amala. So before we ruin our health, because you are ruining it, genda obuuze omusawo yakunnyonnyole kati okome wa Senga Faith omugambe Senga Faith bangambye kubanga nakozesa masturbation nadamaginga nervous system yange. Bangambye kuba nakozesa masturbation nanyiga nnyo obusuwa bwange, erectile tissues ne zifuuka damaged. Bangambye kubanga nakozesa masturbation neemanyiiza okubanga kati emmana sikyagiwulira. Senga nze bangambye si masturbation, bangambye sirina bwagazi. Tujja noonya eddagala ly'obwagazi. Okitegedde mukama wange? Nkugamba genda onoga emirandira gy'eppaapaali sajja ogire ofumbe tunywe. Nina omulwadde wange gwe mbadde nzijanjaba okumanyiga ekisajja oba ali ku ki nga sinnamuwulizaako. Tubadde n'olugendo lwaffe nno mpola mpola. Twatandika mpola mpola nga n'ogw'okumakya tegukyajja. Naŋŋamba Senga kati ogw'okumakya gujja. Mbwa kale kati simanyi kyaliko kuba nako mutegeera ng'agenza ku ddoozi esembayo mpola mpola step by step. Kale naye nga nja kuwa eddagala wabula kye nkugambye nti oluusi biboonoona. Bw'oba tozudde kikusumbwa biboonoona. Genda onfunire entaseesa, embaluka. Funa peni n'olupapula owandiike. Entaseesa, embaluka, omukandwa oba kibayita olukandwa. Ebikola ebyo bisatu tubijjako bibajju. Nfunira emmwanyi eŋŋanda, kaamulali omuganda. Kaamulali omuganda bwe buli obutini. Eppaapaali essajja onteeremu onteeremu kamyu, teeramu omunyango, bino byonna ofuna mirandira. Teeramu amatovu, egyo mirandira. Nteeramu akatengotenga akatini tekalina ku bulamu, ako kalina amakulu manene, mulandira. Ejjobyo mulandira. Onteeremu gundi omulondo, kati ongattiremu ebikoola by'ekifumufumu. Ongattiremu bannange abakyala abalumizibwa nga mugenda mu kale kansooke malirizibwa. Ebikoola by'ekifumufumu onteeremu ebikoola by'omusongola. Ebintu ebyo biraba bw'omala okubinfunira njagala obifumbe obinywe. Mu weeks ezo ojja kulaba results. Wabula results ojja ziraba singa mbadde sirina appetite nga bwe buzibu bwange. I was low on libido. Number 2, omusaayi gwange bali tegutambula bulungi, poor blood circulation. Number 3, mbadde sirina maanyi, I lack stamina. Stamina kuba tulina maanyi mu mubiri. Omubiri gwe guba munafu n'akasolo kanafu goloboza kasobola okwendiwaringa kagenda dakiika 2-3 kagwe oddemu okagaire kagaana omubiri gukooyi gujaminze ojja kudda engulu. Ekirala ki? Byebyo ndowooza bye bimu ku ebyo. Eddagala eryo lirina capability okukola ebyo. Not everything ekirelated ku nsonga z'okuba nti omala mangu. Kati njagala olinyoonye olifumba olinywe, but the best approach is for you to first find out why. Simple guy n'oŋŋamba Senga, how do you know eppaapaali essajja? Eppaapaali essajja terissa ppaapaali. Era to know the best way nsaba obuuze kubanga gw'olinza okunoga eritali kubanga era gaba gafaanagana ate munnange waffe weeriri. Weeriri ate lyemeza lyokka. Terissa ppaapaali libeerawo just nga kimuli naye ng'ate eppaapaali bayita eppaapaali essajja. Okay. Kale kandabe. Aba TikTok nzija kansooke ndaba aba YouTube. Nze kati banzina. Okay, kandabe. Okay. Very yes. Senga gyebaleko naye senga omukazi ow'emyaka 3 asobola okusika abalongo ne bajja, mukyala Maria omukyala ne waba wa myaka ago